Abakyala abakrista yabegatira mu kibiina kya Mother's Union aba All Saints Church mu Nyendo bekoze mu mulimu ne badduukirira abaana ku ddwaliro e Masaka nga bagamba bakikoze okujjukira Maria Omutukuvu ayogerwako ng'omuzadde omulungi. Bagambye tulokuba bazadde ate gwe bajjukira ye Mariamu omukyala omuzadde ennyo. Olwaleero bagenda kujja mu woodi wano wano basabeko nammwe boogereko nammwe nako ke baaliridde akatono bakalye nammwe. Bakulembeddwamu akulira obusumba buno Reverend Fred Matovu n'akulira abakyala abafumbo Robina n'abakoza era nga basoose kuliisa balwadde n'abajjanjabi ekigambo kya Katonda mwe babanyonnyoledde nti mu Katonda mwe muli essuubi. Katonda waffe atugamba tutya kubanga yatukola ki? Yatununula nga batujjukira mu biro bino nga twakamala okuyita mu kiseera eky'okuzuukira kwa Mukama waffe. Reverend Matovu mu ddwaliro abatirizaayo abaana bana abamukwasiddwa bannyaabwe abasabireko basobole okusuuka obulwadde nga n'abamu ku bo baafiirwako bakitaabwe. Era bwetutyo Edmond kumusaka akabonero omusaalaba amakulu gako Edmond okuva leero alemenga okukwasiriza ekigambo kya Kristo yakomererwa. Babagumiza obuteeraliikirira bulwadde wabula beesige Katonda awa buli omu obulamu awatali kumuggyako wadde omunwe gw'ennusu. Sindiikiriza ku Mukama waffe okweraliikirira okwo kwonna embeera eyo yagenda gissa ku mwoyo era ayimirirewo okulwanirira. Nabakozi ategeezezza nti enkola y'okwesondamu obuyambi ne bavugabira abalwadde bagitandikidde mu waadi y'abaana naye nga baakugitambuza mu balwadde abalala. Kiffe tuli ttaala eyina okubeera ng'ekolezebwako omuliro ne gusobola okugenda mu maaso. Basemye n'abaddukanya eddwaliro eryo olw'okulinnyisa omutindo gw'obujjanjabi nga wadde nga balina omujjuzo gw'abalwadde naye bafiibwako. Siimye nnyo siimidde ddala ssebo abawe n'ebisingaawo beeyongere mu kuwa n'abalala. Sinnabuli abaagalayina yakusakidde eggulu erino ku Bukedde TV1.